Batumutumira wano liyingirawo litya nga ffe bwe tweyita akamasumpaata. Amumira buyise waaye. Buli omu kyayagala n'embe ekuwe. Aya action. Nkomagabale! Ekuba togiraba! Yanguwa kikubye! Nkuba kyame! Sambira eri. Sambira yoga siya mwala jie bagemwala. Musenyu gwa musajja gwe. Olaba wano mubadde mukozi wo gwe tolaba. Buno buka bwafiira wano. Owa. Kyaki y'abandi nno jajji mukola. Nyo kimanya kuzanyira mu nkuba b'inyuma. Nyo. Aba. Omukazi mwagala musuula busuuzi. Kuba. Como casi está guañada.